Bobby Wine nga sinkanye ko kuva Councilor Eros 5 for Wakiso District. Wano mu maka ge ne Magere.
bwekwebaza Katonda wamu naawe olw'embeera gye wayitamu ate gyeyongera okuyitamu bafufe otukulembedde naffe nga twongera kwebeereramu ne tugamba nedda katuleete akantu akatini kano otukukulisayo ti mukama yeebale wadde struggle ekyali yaffe fenna nze mbadde ebyogaane bano banalbosekigozi nawonalwakaita tiyamuffe wadde twagitandika dda nze nali muli waidi nnyo kati wetutuukidde eno naye era abantu bano nga wetubadde tugijjamu munaffe abadde nnyo omuyizi kuba naye akati azize wadde atukulembere naye naffe twongere okunywezo so tuzze nga tukugamba kimu tuyongere okubeera omugumu tetuli naawe era mukama katonda yekka yatukwatirako wamu kuba si kikyo wekka ng'okikulembedde bukulembeze fenna tukitambuliramu naye nga tusaba katonda yabayongera okukuwa amaanyi ago ate fenna buli omu gy'ali ayongere okukamandi nga kuba we tumalira nga tuli bakamandas tukwebazisa nzadde ne twebaza n'akadde bagambye bannanga bakulembeze bannabe disitulikiti ogere nawe sipeesi era nja kusaba sipiika ayongereko mu ddakiika emu tukwasa ebintu bino sebo otukkiriza ate tugende twongereo kubanga tumeeza nga bwe tunaamala ate naffe tunayongera omulaba nga uganda enayongera tutwala omukisa guno okutegeeza ngeera nti mu byonna by'oyitamu tuli wamu naawe mu birungi nebibi twemeredde wamu naawe ekyokubiri tukimanyi nti gavumenti eno ekunyigiriza nnyo era eyongera okukunyigiriza ngeera naffe gwetunyigiriza erudde nga tunyigiriza kisanyusiza nti otuyambyeko kwamplifayinga ekintu kino abansi neyongera okukitegeera n'otuuka abamu newetutasobola kutuuka webale nnyo webalire ddala tukutegeeza tumanyi nti struggle eri nation naye tupleginga support yaffe mu Wakiso district byonna byonna byoplanning ewalala byonna biplanning naye Wakiso district funding and planning where we program yo district tugenda gikwasaganya nga Wakiso naye tusuubiza buwanguzi is about 70% at the end of elections ekirala kyetusembyayo nti sebo yadde bakuma rights zo bakudifidinga rights zo waliwo batasobola kulemesa wali tebasobola kulemesa kuyingira parliament tebasobola kulemesa kuyingira kanso ye Wakiso kubanga yo annex official yes kanso tukusaba buli tuba tuwadde omukisa ojje oba osobodde ojje ate oba otutegeezezaako nti onoja waliwo esimu gye naye nkifunirako otagikwata egikuwanuza ti waliwo agikwata mulala ithink wakyusamu naye communication eyo nkulu bwemanya nti onojja wabawo enteekateeka ate ey'enjawulo kubanga abantu kusobola okusisinkana mu fora zonna eziba zisobose otusaba naffe coordination eyo tukuyambeko mu ngeri eyo naffe tukwasaganye tukyuse eggwanga tusemekereza naffe nakano message yonna gyonna gyobawagala nawa nkakasa nti district council yesinga bacounsellors awogi I can't even dare your parliament. So you can send debate or debate. To say no debating in the parliament yesterday. Kwanga and Bani Balaba, yes, yes. 7 years Gambi, the Guatemala, why never also be out? Would Jacob Gwenaba and Abatonoto? So to us, when you have those ideas, just feed us. For Katam Zama, you're just spreading the Jangumo district. Katonda twadde omukisa guno okusinkana era okunyumyamu kubanga kibadde important kibadde very very necessary ffe okusinkana netuwayamu netunyumyamu first of all nabanyonyodde lwaki mbasinkanyere ate lwaki ngenda baddukako kipayopayo kubanga gwe mukisa gwe tulina tetukyasobola kukirizibwa kukuba nkuŋŋaana so bwe tusobola okusinkana tusinkana ate netukozesa obubudde amangu ddala kinkakatako baganda bange okuba updatinga kuba muli bakulembeze
banange chinga katako okuba updating je bisera je buvudde ngabuli wensinka na bakulembeze mu byonna byetuogera tuba okuba manyisa omulama gwe tuliko tusobola okumekinga shuwa nti tuli ku peji yemu ngabuli tusinka na abamu ne bitandika no babowa nenga ndaba kiri important nyo okumanya nti people power tekitegeeza nze oba gye oba kibiina kyonna oba kitegeeza fe bana Uganda abaagala enkyuka kyuka abaagala okwenunula ku kutulugunyizibwa kwe tulimu nga ffenna kuva ku mwavu paka ku muganda kuva ku mukyala paka ku mwami kuva ku muto paka ku mukulu madini gonna amawanga gonna ye ndowooza gye tulowoozamu naye for a long time era mba mbawulira baganda bange mwenna abamu nyinza obutakubira simu naye mba nkuwulidde ku redio bane nkulaba ku TV ensonga ogitanye ne nga abantu mwebali ffe wetwogera ba ensonga bagitegeera so kati ensonga sijja giddako nenjagala kuba updatinga kunkwatagana gye tulina tuzze tukwatagana of course ne baganda baffe ba DP block ne baganda baffe ba jema ne baganda baffe ba FDC ne wankubadde gye buvuddeko obwade obutategeragana nga bwe mbadde nga mbulaba tukwatagana ne baganda baffe ba New Formation kati beyita ba ANT kuli wajo n'omuntu tukwatagana ne baganda baffe ba NRM naddala babaagala ensi yaabwe mutulabye nabo bambwateekamu abaona byonsamba naye tubadde tetukwatagana bulungi ne baganda baffe aba FDC n'abalala ab'ekiwayi kya People's Government kikulembera Dr. Basement nga obutakwatagana buva ku ndowooza ffe nga tugamba no Museveni tumusobola mu kalulu kubanga tuli bangi singa tukunga abantu baffe ne bafuna endagamuntu era ne tukisalawo nti ffe tugenda ku musajja tugenda mutwalira muliro mu 2021 ekyo tekiriko mawulire kimanyiddwa era ne tugamba buli abantu bonna beetegeke abakulembeze kuva ku masa gonna ekyo kiri clear naye nga bannaffe ngate nabo balina ensonga yebagamba Museveni abba nnyo obululu ffe tetuli ku byakulonda ekyange bwe kyanzi alina okugenda nga 2021 tanatuuka nga tukkaanya nabo n'obulyawo nga tetutuulanga kuwayaamu kubanga tetulina kufaanana nga balwanagana ate nga fena mboozi amawulire kati gatambula bwegatyo ekyo tebajja kibagamba ku redio oba bagamba ku TV oba abasinga okuba n'obuyinza ate bo bakulaba nga obubaka bwe tuweereza bafuna ekisinga kyankalanya abantu ensonga egy'okusembayo ye bubaka ki bwe njagala mumuwa abantu ku grassroots abantu mubawe obubaka bewandiise tuli bangi nnyonyonyo singa twewandiisa fena fena nga gwe mulama gwe tuliko nga tulinga tewali gye bajja tuzza singa tumuyiikira ono musajja nga tuli bangi so abantu bewandiise ekkubo lyokka lye tulina ate tukisobola bafune endagamuntu ekyokubiri tebalwanagana n'abaganda baffe tetukkaanya kye kimu tumanyi bulungi Museveni apa obululu kyanga twatandika gamba abantu bewandiise tebasanga baba ujjako endagamuntu ne bazimenya of course basobola kumenya endagamuntu ziwera miliyoni naye bajjako endagamuntu ne bazimenya ffe tebakyatukkiriza kola ki kwogera nako nze sikyakkirizibwa kola mulimu gwange so abantu sikikyali kyakwekweka tikati Museveni tudiringa naye engeri yakiyekera ekyenjawulo nti ffe tetukozesa mundu kubazimenya amateeka tezita abantu naye buli omu obubaka obubwongeriyo nga gwe ewaka nga muli ku mmere ku siteegi ya boda abantu muba encouraging emboozi ekyuke edde ku nsonga ya ggwanga ate bano abasajja tubasinga n'amaanyi bagezaako okumenya amateeka nga bwe bagakola abantu mubakunge baseewo embeera efoosi nga bano abantu okugondera amateeka baseewo ki embeera kyenjogerako mu kitegeere ya ekisembayo bannange tulwawo okuwuliziganya naye nina omukisa obategeeza nti gyetuvuddeko twerondamu omwogezi so that ne bwe basiriwe abatuukako ne tumanya bwetukomunikeeti nga byonna ne tuweereza message emu ensobole okusaana ensonga nga tuli wamu so ne bwe batemuwuliza adesi mwami gyobulesengenyi every now and then aba awayo okukolakiwatagana naye yes we structuring up the camp kati kugenda kulangirira nti structure kuli wano nga dala kati naye nga tumukwe organizing
era kisijja byo munyonyola ngeri gye tweteekateeka ku kamera wano ne mugende maaso n'okwe organizinga taking a position abantu bakunge esaawa ebula si nyingi nnyo ono omusajja agonze nzite mbabulira ndaba yange alinganga ekizi ekikalu kati so muzikiza tugenda kuna kwambala engule oluvannyuma lwa byonna so n'obugambo obwo njagala okwebaza abaganda bange kansala tumuwonge aboneko sekitozi aboneko wakayima azibuddeko njaga okwebaza mukulu nyanzi namwe n'abakulembeze okwipinga intaki kiba kya mukisa nnyo buli okufuna tayimu okonetingamu buli omu nazza munne bujja then tumuuke kasula kutwala maaso nze nga nze ndi mugumu namwe njagala mbeere bagumu mwebale nnyo basiogenda okulayo ku mufaana Naye bonga to na sikwa no. Nendire wan. Okay. Olutalo ngaluwete tuliyambale ngule. Olutalo ngaluwete tuliyambale ngule. Tulivimba mu Uganda mpya. People power. Tugamba ne n'omunyugugu wa zamanga. Kugoba ekipana nyinga wampi ebyokulya bino. Ekipana nkyagalira ddala. President, era nga tugambye tukujjayo baasi kati kisoboka zijja zijjudebakafaananyi benga bingi oba bigwamu bigwemu kubiye maudi oza mukwa nguna kuya bakuba tuli banyweri kama wango kubiye sabira benga kama report asante dina okati bali ndi mu balonzi Power.
Thank you.
Tuli yambale ngule, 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 tuli yambale ng
ntwala obudde okubanyonyola people power kyeki newankubadde sisobola kakasa nti buli munnayuganda yakitegeera naye abasinga obungi mwakitegeera nti people power si Bobi Wine oba nti si tuli kibiina kyabufuzi wabula ye gwe kasita obuuka nomanye n'ensi yange woliwo otandikira wesanga ngaokwatagana ne banno era nga nze ndiwo kusavinga kulembera eyo papasi gyemmanyi nti naawe woli osobola okikulembera yensonga lwaki kati ne bwe bankwata ne bansiba mukomera buli muntu afuuka kyagulanye eyo gyali yensonga lwaki batya n'okutukwata otusibira mukomera kati ensonga eyo oluvannyuma lwogitegeera gyo twagivaako kati ensonga gyenjagala okubanyonyola yenkwatagana yaffe ne bannaffe okusookera ddala muzengeera mumuwulira nga tukwatagana ne baganda baffe aba DP bulungi nnyo tukwatagana ne baganda baffe abajeema bulungi nnyo omu ku bataano bange Asumani Basali ye president wa jeema tukwatagana bulungi nnyo ne baganda baffe aba New Formation kati yafuze ANT kulembera gye n'Omugisha Muntu tuli nabo mu kido bonna munansonyuma olulimi lwokozesa naye so okumala ebbanga ddene tubadde tukwatagana ne baganda baffe aba FDC naye gye buvuddeko mwawulire obutakwatagana bubaddengawo era
ngubo ubuta kwa taganovu kwa usingo kuba kunsonga zetu kulembeza nganzo oluvanyuma lwa byonna nze ne bannange bitukiriziganya nabo nga tugamba ffe tuli bangi era tumanyi Museveni abadde atubba kubanga akozesa kutwawulayawula ne tutwa enjiri yaffe ne bange egatta bantu ng'erwanyisa okutwawula mu mawanga ng'atwawula mu bibiina bwe FDC n'owa DP mwinakuba balabe wa UPC n'onalimunakuba balabe naye muze mulabanga tukolagana ne bannaffe baba NRM baona libo mbatekamu abansamba basekikubo kuba ne mu NRM wali abantu abagala ensi yabo so ffe tusanze nga tukwatagana bulungi ne baganda baffe aba DP Block baganda baffe aba JEMA baganda baffe aba NRM baganda baffe aba New Form aba ANT naye obuzibu bwaliwo ne baganda baffe aba People's Government ekulemberwa Dr. Besigye nga ffe tugamba nti tugenda Museveni mukyalenji nga mukalulu era nga tulina okukkiriza era tukyakuyina kupya nti Museveni tugenda mukyalenji nga ate tugenda muwangula naye nga tumanyi nti ekyo tetugenda kikola nga tukuba bukubi mu ngalo wabula tugenda kikola nga tukunga abantu baffe buli omu mu nkunga gy'asobola bewandiise tetwagala bawagizi twagala balonzi bewandiise buli omu afuke mulonzi buli omu afuke nga ye mukalakasa okwewandiisa mukyaliwo oba teyewandiisiza oyo aba tali sirias abatasaana nakuba mukwano gwo bebatukumidde embeera eno so buli omu bwe yeewandiisa Museveni abadde nga bba akalulu tabbangako tasobola kubba obululu busukka miliyoni kumi so ekyo tusobole kikola mu ddembe kiyagasa ena wapulemesiza kwewandiisa weyo government projects tubola twagamba buli muntu afune endagamuntu naye ekyokubiri nga tugamba tulina okwegatta ffenna naye nga baganda baffe nabo bawa ensonga gyetukanya nayo nti Museveni abadde nga bba obululu badde nga bamuwangula ng'abubba ngira babuuza garanti ki gye tulina nti agenda bubba naye nga ffe tugamba akalulu babba kataweze ate n'ekirabo tuba twegase ffenna tayina bwakabba kuba kaba kasuse ne tuwa ebyokulabirako nga kyaddondo wano bateekawo biliyoni nyingi naye twabasukkako ne tuwa ekyokulabirako ekyejjinja kabasukkako ne kiwa tuwa ekyokulabirako ekyebugiri n'ekyaluwa n'ekyerukunjiri ngira tukakasa tusobola kikola mu Uganda yonna bwe tuba tututegina emyaka ebiri egikola ki egibulayo n'okusingira ddala yes bazijukizano nti okumanyanga kyali kikola ne Museveni n'amanya nti kikola twalina okugenda kasando kuba akalulu ogenda mubugu eri yonna yonna nga waliyo by election baziyimiriza zonna nga tebaagala kuswala kuba bakimanyi kitambula abantu ensi yonna ekikakasiza nti musajja tusobola omukubasenga tuba twetesetese ne babiyimiriza ebyokulonda nitugamba aha kati tumukutu no omuntu womukuba wantu bemba muzanya ebikone nze ndi bokisa bwekwata antu n'olyanga akeeka emiwo okoyo omoyo naye mulingi woka so netukakasa nti ekyo kisoboka era kyoba olaba kaweefube waffe abadde era akyali nti mufune endagamuntu tutuuke 2021 nga tukimala mu mazi ne kukira era bwe bamanya nti okakweefube w'amaanyi kyoba olaba webakwata bamenyamu endagamuntu yo naye naffe tuli bagezi era ka message yetubawa abantu endagamuntu oli gino girekebwa wako tambule ne photocopy ate nekira tebasobola kumenyamu endagamuntu kakadde kalamba ne bwe tuva wano buno obubaka ne mubongerayo mwetemumanyi kye tusobola kukola wakiso yonna abaana basobola okubeeramu so nga baganda baffe bagamba nedda Museveni abadde nga bba obululu ffe era titwagala kugenda mu 2021 tugenda linda 2021 kyetwagala amazima gali nti Museveni alina kuba nga yavuddeko ggulo bw'avaako wiiki ejja kitukolera nnyo nene bwe tumujjako wiiki ejja kulasiti tuba tulina okukola ki okulonda kuba ffe aba people power tumanyi nti amaanyi gali mu bantu ate abantu amaanyi bagakozesa bagalaga mu kalulu kaabwe so netumaliza nti funendagamuntu anyway twasinkana ebirazi byetwanyumyako sijja bibatotolera ne twasinkana tukanya nti fenna tuli basibe tuli mukomera bwe tuyombagana tubanga ensenene ezirumagana mu cupa ffe okumala ebbanga lyonna yonna tudukiriziganya ne Dr. Besigye byayogerako bituufu
era tumwanye ekitiibwa naye twali tufunanga mukisa mulagana ffe saidi yaffe naye twafuna mukisa nitumulaga saidi yaffe era nakkiriziganya naffe nalaba nti nakyaffe kisoboka era kisobokera ddala bulungi so netukanya nti buli tetugenda kulekerawo okuwakanyaganaganya tetugenda kuwakanya nkola gyagamba era tuli beetegefu okuteekawo obuyambi bwonna bwonna kasita buba nga buli mu mateeka okuyamba Museveni kukola ki naye era kolasi tulina okugenda netukola ki netulonda kyetuva tufuna endagamuntu ate si kulonda kwokka ffe tuli beetegefu ng'omugigi gwaffe okukyalenjinga Museveni ate tumuwangule ekyo si kya mawulire ekyo kituufu bwe tubadde twogera era bwe twogera akati so tufuna endagamuntu ffe kennyini ffe tugenda okukyalenjinga Museveni ffe kennyini ffe tugenda okwekulembera okwetwala mu nsi enki so ekyo ndowooza nkizeemu bulungi baganda bange temugwamu maanyi okwatagana kitwongera maanyi kyekikukendeza maanyi buli atalwana naffe aba munnaffe so amaanyi tugakozese kulwanyisa Museveni n'enkola ye enfu si kulwanyisa bannaffe bwe tuli mu kulwanirira eddembe ekyo njagadde nkitaanye kasubire nkitaanyiza mnange message gye njagala obbawa okutwala mbaane abaana bafune endagamuntu abaana beebeereremu bafune endagamuntu oba bafune endagamuntu oba ogenda kulonda bagezaako bino ebigambo byonna bye twogera bino Museveni byagenda agaba ssente byonna batagetinga 221 gwe tofaayo gwebaadde sente azirye naye funa endagamuntu ki ogiteeke ku akiba gwopowe ekirala tokoma okwo mukirabye nti kati abapoliisi baafuuka abamenyi b'amateeka bakwata n'endagamuntu propati y'eggwanga ne bagimenyamu kubanga batutya ze tebakyanzikiriza kukola mulimu gwange kati baafuuka abamenyi b'amateeka ne Museveni awagira bumenyi bw'amateeka kitegeeza ki okwebereramu tekitegeeza kufuna ndagamuntu kubwebaka bwebasi okwebereramu kitegeeza kuteekawo mbeera ewakanya ekyo kyonna ekikunyigiriza kitegeeza ki nti ne bwoba tonda bibana abasajja bakola buli kimenya amateeka naye nammwe njagala obbawa amagezi nti dembe lyo constitution yaffe akawaayiro namba 29 akakutuwa eddembe okwekalakaasa so sikyogera nga ntya ne kamera nga weziri temutyanga kwekalakaasa kuba eyembere engeri yokka gye tutaddewo embeera bana basajja okuwuliza okuwe amateeka ekitiibwa bino bye bazoganya bye bagezako tuzoganya nammwe mbeere beetegefu okuteekawo embeera mu ngeri yonna sijja bba nnyonnyola mu ngeri ki ebyo byaffe naye ababuufu babuuse tebalina kwefuula nti bye batusinga okuzoganya kubanga ffe tusinga obuki obungi enensi yammwe ekyo mbeere nga mukimanyi embeera gye tuteekawo gyekakasa n'okakasa nebalagano balaga nti balina nakutandika kulowooza ku byakuzanyira kalulu kaffe kuba oba tusobola okusaawo oba tusobola n'omugoba nga 221 tanatuuka kisobokera ddala ekitegeeza nebyetukayanako oba abawagizi baffe bakayanako bakayana ate nga bonna bali kusaidi emu omusajja twagala agende era kyetubadde tutegeeza bannaffe bonabona ti akawaayiro 29 mu constitution katuwa eddembe okwekalakaasa kyova olaba ndi wano njogera nammwe ne bye bankwata tebalina poliisi gye basobola kunteekamu kuba bali mu kumenya maki mateeka naawe tolina batya ne kino kankyogereko nti tulina bannaffe bannamateeka bannaffe be tukwatagana nabo era ttiimu egenda egaziwa okulaba nti babeereramu abaana bwe baba bakutte so buleme kutiisa ate n'emida terinnyo kyamaanyi kitiisa so baleme batiisa mwina okuvaamu fiya bwe tuvaamu eyo fiya tomanyi kyetusobola kukola so mwina okuvaamu fiya bwe muba munyumya n'abaana mubagambe obusajja tebubatiisatiisa be tutya batutya kyotuyinza kukkiriza tebasobola amakomera ge balina ne bagamba ku sayo ffe ab'omukyaddo ndo ffekka nga bagajjudde abaaabasaawo ate nze buli komera lye ntuuseemu kyendabayo nti buli mwana gwe batwalayo nga bamutudde wakulwanirira ddembe atuuka nga muzira so tebabatiisa ne kino kanki bategeeze nti gye buvuddeko twalinanga communication zikubagana empawa naye nga bwe mwazeemulaba ku tv nti twelonzeemu omu ku bannaffe anaatwogereranga
some following obaka bave bwe mbasi batuza ko obaka obazi onalibo wakaima oba mtu yenaina kufe at least tu ino mwogezi ever abawa position ngabo eri nebe tugenda maso kabubi nena fe tugenda police kanya manyi nti batulemesa okusinkana nenja kwa chupa subiza bana begombe sija kulanga nga nzija na ye nja basarako kati tutamulanga bayekera tugwa bugwi so abana mbagambe baninde nja basarako one day Mugana nga yogedde ku Independent Electoral Commission abaana kye baagala tukushingefo mu paliamenti naye unaibwa wakaima kimanyi bulungi nze naye twabali wantuli example ya government eno obutabaafrika ono memba wa paliamenti mwamulonda ngaali mu paliamenti kati gwe mutalonda yaliyo Then you member of parliament, maybe Mama Dinenda, which are up upon me. But Japu de Kawama, give us any get to you in the Nancy, when the message to you. So, but no, we're dealing an abo, but to you. Okay? So, to parliament, Sagala Musubidu, man, Maganda band. The Munda become West Yoga, Mupalia, and naming in the Basangi, Kopo, Kombibagambe, Basanga, and Bibagambe, Kuba, Katipina, cooperating among Gerieno. Parliament yafuka talk show. Okay? Bugenda no sawe ensonga zonna zonna bulungi nnyo, tebazibikako ne baziteeka wali, bwe ne bakwata omusenge gw'eggwanga, ne bakola ki? Ne bafunumba. Ne basalawo bye basazeewo. Tebasobola kuwagira Independent Electoral Commission. Yemwe Independent Electoral Commission, yemwe. Mukigera, be bannayuganda, kuba ne bwe kunaba kulonda. Kweberera muno kasula teno sigalawo fenna Uganda yonna muntegera bannange ebira temunjogeza bingi saka pakulya fulani za baba tisa tisa nnyo nete muti nemigo tokugwa twandirese ne motoka nga 15 ya kati mwe abaze wano abana mugende mbagani timuze ne motoka ne mudayo mirembe okay so baleme babemu okutya Bavimu kutia umundu maizu kuwa kubafuga mwina mwina kubanga mwina kutia. Na yu mungusajyo mungizi ya gamba, once you lose your fear for them, they lose their control over you. Kasi tole kira obatia, bate bacha inacheva gamba. So, temuina kutia. Siva gamba, kule kira kumama teka, na yu temu kutia, bututia, okusenga bututia. Banange, vigamba vyandi wa devinji, Gamba naba gamba, chiza mama, muri ba kuvuka bato. Baraba mbanga yegera neba toba, mbanga galawashi, muri chema ni chiba kuvuka. Na hira zima, tuja kusala magezi katuna, tuja kusovisa tuinga tu sinkana. Temu kuamu mani, nisoro kuiri kuchizigo. Mani embera ni zichallenge gazemu itamu. Ati bana fa bam, abandi ba denga, abatu beriramu. Baacha, davalo zaidi wali chance ya kuendelea. So msajja babaso olubagula babera bangu kiriza sente na ye yakalubabulira namwe yiji muita mukiraba sita gakibaka mukiraba nti abantu mwe bali so muberemu ate mwe berere mwe bali nyo mwe bali etala baganda bange tawanga yo bumbantu tubudde nga buno bwabo bali aina ne bilabo byagenda bawa tuchanja ulonyo nyo Kano ukajako nogateka unavoka. Nende kasobola genda ko kati kubanga
kuno kuliko amasanda bogasako bocho oina golorera kone pass oina kagolora na pass nikafune bugumwe bugumwe ryo nilika kwata nikakola chi nikakwatira kuchagira na baba nikakwatira ko kaba kavembisa kwate kakuteko muinza no kasatako ne chalani so twetegeke ero bya kafana nyi ebintu bya baba mane tidina manza mana ne miso babune Bano bwe batuze b'ekitungo ekisangibwa mu Gombe nga babadde bazze okulaba ku mubaka oyina ky'ogamba kyogere mangu basanyufu nnyo kubanga tusobola okutukiriza ne tumukyalira tubadde tuyayanira bulijjo ne tukituuseeko bulungi nnyo era n'atuwa n'obudde okusobola okwogerako naye ne tukubiriza ne bannaffe abasigaddeyo bannange temutya temwetindirira ne tutegeka ensonga nga zino zeegattemu tusobole okukuba omusajja ekyo kyali ku Tammy Images TV ng'abamu ku batuuze ab'eggombe mu Wakiso nabo babadde bazze okuba nti boogerako nehonaleko teka tika tugende kubalala nyambo nkwatireko Sala mo mwenye leo, kwa de kusema kwa mwaka, kukumichi ya kuna kwa leo, nukumye za yoza endele mwenye itamu, eyo kusoma moza, ngana mwenye mwimanyi, wamu kujisawatia, wamu kwa hata, wamu zeli, hati nga tayina mwisa. Wamu vando usala ukunja ambaza kofi laka no, eni nando za imu kunguli jaya gendo kwa mbala. Na yenga, sinzi de konsonga, nti fetuwa de tuwa di mwuziki za, wama zao kumunja njula mundi, tulo kosi, wama zao kulabe chitufu. Natuva muziki zaidi mwanaje mumanyi nga ino kunyambaze engule era naye anyambaze engule okuva mu kibiina ekya bus okuyingira ekisinde kati kya kitanga yarokose enyo na mama se fuli abateka e mama Zeka Siri Bruna Dikabembula Achiki ya Gombe Division Kutuwa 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 Kutuwa
olwale tulembeddemu abavubuka abafo okuva eggombe okujja okukyalirako honorable Kyagulanyi nga tumukulisa byayitamu ate n'okumwebaza olw'okugezesebwa kwayitamu wabula mweyo tubadde twogereza bannaffe ababadde mu kibiina kye NRM naye nga balaba omusana kati nga muganda waffe gumulabyeko bagamba nti enkyukakyuka zeetaagisa tunoonya mazima mu mbeera eno batuwuliriza era ffe eri eggombe tuli beetegefu okulaba nga tutambula n'enkyukakyuka batambudde bajje balaga obumu bwabwe wamu n'okubeera awamu n'enzikiriza ya people power ebigere bino so abo webatuuze b'eggombe wano mu Wakiso nga bonna babadde bazze kukyalira ku mubanga ya oli kutami Images TV buterevu wano e Magere mu White House. So tugenza ate mu bantu abalala nabo nga bazze kulaba mabaka era nga mu kifo kyekimu kanso ensonga zaffe Honorable, this is Mazi Nina team. You could embed on you. Great Amobende, People Power Mobilization Team. Najeti Yamani, who was him. Unkuru Kabuka. Team. Egenda okwesimbawo mu bifo eby'enjawulo soke ya constituency zirina 13 ezizi directly elected n'ez'abakyala ninawo babiri kusooka nawo mukyala Sumaiya n'abawanuka mubende district numa ninawo mukyala omulala Comfort Zito Nkugwa, Siraji, former district chairman, Chivoga, former chairperson in Uganda Coastal Association in Central Region. Now, an aspiring candidate on the People Power ticket in Chivoga constituency. But you know, camera mbali sagala simukwate nyo, uno, mbasa batimu simukwate nyo. Kwa mkukusizu mwereta wa
omukuru ayimire ye yogere ko nete mu mkwa omukuru nzeka kina matu kisa nzo plan wa disiye mu ndi yanze na kuya sente si Uganda na sho tia pa sura yanze kuya sante ko bune ni mi we tie kwa ka ka na ba ba ni na ku te kisa tina ma people power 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 una lebo cha kulanyi ju Akati omkuru addako people power power abe wafebo committee ana south people power power Richard Lubu committee ana south era abantu bafe bamperekeddeko abategezeze ground tugenda kujja balabe ku president addako nibagamba tebayinza kufiirwa mu kisoogwo era ne bajja zigenza okwera saawa bbiri nga bali mu Kampala muno naye nga sina wakumala njagala kwebaza nti ewaffe busungi wajjayo eddakiika ezo ze wamalayo zaakyusa ekitundu era tukusaba oyongere Power. My president tenjo kusaba nti lunaku lumu naye abakulembeze mbano bachi amani nyanza tukeke wange abantu bamulabe ko bafune suubi n'amani yo kisere nsinyonto jiwulira simanye obanukura agulekyo ndi yarwenzoni naye nyota jo je bakulina mu mpitiri sebo addako people power our power our power Amanya Sekamanya Godfrey, Your Excellency, I salute you. Baspar Sivanang, could for being Jaburo, Bananchuka to come when never saw Neva Nyabo, Muevare Kuja, Muevare Kuagalan Siamwe. Your Excellency, Jagalo Kueva Zango, Itamu Nyingo, Atanumuenda, Akawairo Nambe Musamataka wa Uganda, Agamba Gurimun, Tugaweza Miaka Kumina Munana, I know Kueta Abu Terebu. Mukulonde omukulembezewe okubakore suwan pa ku national level njagalo kwebaza ngo yita mu slogan ya fetwebelere mu abantu bajumbide okulanga bafune ndaga muntu okusobola okulonda bili abire mugumu njagalo kwategeza sekamanya bili abire mugumu nga mukama atuwadde obulamu nga kyabutwase nteekateeka okuvuganya kuwaka bwa parliament nga mpita mu kisinde ekya people power si wa bubi naye okuteekawo embeera gye tulaba nti yandisanidde ebintu okutambulirako omukama abeere nammwe mukama atulungamye nga tukola emirimu okulanga tuweta ekyukakyuka mu Uganda bagamba without to change nothing can take place and change is a fact of life bwoba tojagala ejja kukola ki if you don't accept a change the change will change you Your Excellency Oisa bintu bingi bakutugunyiza bakutadde makomera na ye philosopher mu yagamba the change cannot be attained on a silver plate in a ministry of torture intimidation and all sorts of human rights violation you must stand firm to defend your sovereignty thank you very much kakati ono mkuru district ye Kiboga kakati omkuru olise buti yafunye katebe naye aspirant Kiboga Kiboga is to people power our power people power amanya gange nze ruherejera di mva kyankwansi mtwetwe constituency ndi mutuze mu nkandwa sub county nga nkolera mu watu ba sub county ezo zezimu ku sub county zezikola ntwetwe constituency Nafuna inspiration okuva wa president wa Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu ate n'entegeera omulanga gwe nti enju tebagitandikira ku kasolya bagitandikira wansi mu muki mu musingi
Pona lebo Robert Chagulanya inzo kubaba data andaba angako. Na yenga andie yondi invisible kuground inkola. Naliko enrollment officer mu project ya ndagamuntu. Ero mulango ogomba dengu tambuza nkunganyiza abavubuka bangi nemba twala bafune ndagachi ndagamuntu. Mbadde ku ground ebanga dene eranga nsubiza anti kati people power tuze tumazeeko. Mukyankwanzi tuze tuulira mbu waliyo NRM yokka. Kona le Robert nga nkukakasa kino muntu etwe constituency gyenva. Ndoza timu yeja kunyamba ketu kebutu siku ground ya jauli lako Luhere Gerard people power buli wotuka. Nina musanyo funyonti neri nyali yange ndi sanzi murijesta ya coordinator omu ekitegeza nti ku ground kwenchi kwendi na yeba ansabe ekintu kimu. Kona lebo Robert Chagulanyi tumulaba kodi. Kona lebo sija kuswaza ndi ku ground ndi musajja musawo ndi graduate from Uganda Christian University kwendi ku ground abantu banzikiririzamu nnyonyola people power era abantu bakiriza people power our power mwebereremu. Amen. Kakati tugenda kudda side yeno ona lebo abantu bubanja bagenda kwesimbawo. People power. Our power. People power. Simba, Rohani, Chirikwa Jo, Gemanya. Meda kuita mfunze. Wembera yobude. Nze saga la kwe Simba wanga. Unatandi kandoka saba. Na yi Simba wanga. Kadetsira techina wa kutuka. Mkonstituense yeka Sambia. Kankukumu nangu kutakungula. Ejo wachitibwa president wabangu. Aba yaya nire nchuka chuka. Mba musazeri singo kubira mbala kisezi nyingi. Ngewe konstituense yeka Sambia. Mba kakona lebu mba teka mwagafa. Yafa. Jebu fudekao ya fayo na tegeze ziki ya jita genda kunda kola cha. Kwesi mbao. Kukubanga ya jita genda kunda kwesi mbao. Esazari asi galanga liri tulingangaba mwekwa. Abantu abali bayayana okulaba ng'enkyuka kyuka ejja mu kitundu olw'ensigo lye yali asize. Abamu twatuula wansi ne tukkaanya ne basalawo tukwatire wamu abanyigirizibwa fenna fenna balabike nga tusitula eddoboozi lyaffe obaolyawo naffe tutandika okuwulira. Njagala kukakasa amawulire gatambudde n'okutuukira ddala ogenda okuyingira mabalakisi munda abantu bakaaba ekintu kimu nga bannange kyebabadde bakaaba. Omukulembeze w'abantu anaatuukako ddi gye bali obaolyawo nabo balabike nga bamwota muliro. Ekisoboka kyonna kyonna tukikola oba ekyetaagisa kyonna kyonna tukikola okugezaako okwongerayo amawulire eri abantu ba wansi ag'enkyukakyuka. Kulwa Katonda n'ensi yange mbeeyanziza nnyo sijja kwongera leero. Simba Burani yeno. Asanyuse nnyo okulaba Konali Kyagulanyi amanya Sumaya Nabawanuka. Oyinza okuba nga tonzijjukira naye ndi OG mu Makerere University mu class ya Economics. Wandekamu n'ogenda mu MDD twatuulana. Tulanga menga abera na katabo kenga abera rehasi ngobuntu wawo mpola paka mcha musikane chimu chanyo. Nsanyise nyo kulaba na Mubende mwena angenda kufuganya ku kifo ky'omubaka omukyala akiikirira disitulikiti y'e Mubende mu kikole gwange olukolola palamenti 2021. Ekifo kino saawa zino kiriko honalebo namugwanya Beni Bugembe iyo asobola okunjulira. Okay. Ffe Mubende tuli mu kunyumirwa abantu abamu bakola campaigning nga bali mu struggle okumatiza abantu nti bannange kino naye eky'e Mubende kyagala kwerabira
chinyuma fena tutambula tunyumirwa bunyumi tubanga abalia abantu batwagaze chintu cha people power abantu batwagala abantu batuwagidde tulinda 2021 era singa tubadde bakulonda ngancha banange kyandibadde kyetere naye tusabirikane abantu basaba kadzi bagala nga bonna bakadziza NRM oba FDC. They want to feel that sense of belonging. Bagala ku belonging to people power. Bagala tukoleyo bukati tububawe babugule. Bamanye nti they belong to people power. It is not a party, but at least babirenga balina wose bagumira. Amina. Bakubuza bagala ekyo bakyalire ku sala. Addako aluwa. Viva people power, viva! Viva people power, viva! People power, viva power! Real power, real power! Amanya zero na dine viona. Badeti ya man with DC, chapter Makerere University, umako kwede, gira maliza mateka, mweyo university muno mwaka. Zina kuri mbira tojikwata kwa Makerere. Tojikwata ko. Excellence. Mbade nawe muntalo eziwera nali mu campaign yo twali fena mu OTT. Olulwe na wafuna ko mukisana kusinga na mu Serena wero twali ne minister wa industrialization and what. Kakati ensonga endeso kwesimba kuwa MP mu constituency yange eriemu ndi nina MP atayimiranga mu parliament wa denaga mat speaker wa Suzotia akula wenga ngoyo ye Joseph Kakoza tulina suyi constituency yafe ebu wekula bagenda kujidividinga tufune wekula south eri chitenga sub county kati then ne chitenga north etwali amuzi kutoloka ne madudu singa bana aba bajaude nja kujira mu chitenga singa bana aba tebajaude era nja kujira mu constituency ekoze echi ebaddewo your excellence tuina emputa nyingi mweno region jo meeting wano we wava na kabirwa we wava chiwanda yes awo bali batano mwe mwa tone semu li municipality aba abantu babula ko bubuzi kwera bwezi tubafulumi kubanga abantu ba mativu era bakufu so ngenda kugira mu kuwe ko constituency kubanga amanyi ngalina ku ground kwendi wechiba chisoboka no sure nkesi oja kuli linya lyange gaje likozechi gaje lili neyanziza nyo neyanze go kumpa kakisa okogera ke eri abantu bano okogera ko maso go excellence mukama wampe ro mukisa Our power, people power, nze jengendo kusinzira okwesimbawo obaje nonyeza akabusawazi obagamba wazi omutima kwa enyali na ye otyanga nyo kubona gamba nti mumanyi kine kintu tukikoye banange katunonye na fenchu kachuka bwana bangaze okukika awulire nti waliyo ki ekyenja wulo twetagana fenga twaniriza hona lebo waffe nga gwaki limu gwaki tuddemu nga muli fena twamba ya red yero oyo nga tumaze omukola ki okusanyawo banaye nga tuberedde mu kyenvu nnyo tankwanzwa ye oye tukoye naffe kuluno tuberedde otukoze ki tukoye kyeki tuleese olwaleero ogamba twogera olwaleero bona nga tuyinza twetwaze nga twagala oba tusule na wano tutere tukole enteekateekezi nga kaawo kubanga ekintu kino banaye kiwoomu otuka ku ground bagamba nti ekintu kino kyabavubuka buka abavubuka be bakirese bakoze ki be bakiyimiriddemu nate bwotuuka mu bano bakimpivi ate yagamba sirika mwana wange nze nyinda box sirika nebaza mukama yagenda n'akonda mu kutolwa nnyabo mukyala akuzaala
Nti bulijjo omusajja omu yayogera n'agamba nti temuddamu kugamba bavubuka kwetandikirawo mirimu kubanga tebalina ssente. Mugamba abakadde abaludde mu bifo babiveemu abavubuka bakole ki? Bafune ssente. Kansabe Katonda ku lw'ensi yange mbeere nga nkoma wano. Oyo yafundikidde ba MP ninawo chairman. Young man like you. Savo kidize wati ya ugrevi gambo bibidi young man. People power. Twanyeba na Uganda tubaje mu buki mu bwambe entebe yo yechi te tulwanirira obufofofo twagala kukwata buyinza tusobola okubanga twale ensi yaffe mu maaso tusabira Bobby Katonda kumi bujijola ganze kusabira kwagala nnyo era nina enjuji enzimba nabagame enju Bobby yagikolaki era nkusaba gunawe naayita ojoji gulewo ebukomera ekiboga mukama kumi Kakati hona lebo, baweddeyo, ni wanabagala nja kugera kubogeri. Na yese munangi nzikiriza, ni kuna bichini kugama. Ewe si wadeye agambo vude, na yese nza kubawa nunga seba zisa, na kukulisa. Okusoka, mkwebaza. Kubeyo jina iti na angeyo, ngampuli na mabubu kama, iwa nguwa batatu wadala. Nebatu kugere leji gambo, ya mwana muto, alinati, walo, furia mubuza. Jono kwa mbubu gamba ati yeye mruonji. Mbuya ya jawani, ama kage gari ruta. Gari dandala nyo. Gari ruta wa. Ya mbubu za gari ruta wa. Ngababu bade wa mbubu gamba ati unumwana. Ngachiba ina chibakula. Nuru echi mkwe vaza. Ibi mtu yuki wakula. Wadibidyo na hibu, sibi watu wa. Bitu wa ma. Kupatuo gira na abumu. Omuntu ku myaka egyo nazimbe nyumba eyo. Nga naba muba wangalide mu mizigo. Gamba oti anti talina busobozi. Kati echo nankalula mumuleke bannaye kati bonna lebo nkwebaza lwebyo byonna okola okusingira ddala nawe okwebaza chairman nyaye bade wange kwa kati mutudda mu bibiri byaffe tuli ba Luganda naye mwami Nyanzi emyaka gye tutambudde naye tutambudde bulungi wadde nga bibaddemu ebizibu na ye kuchisinde cha people power mwami Nyanzi akoze bulungi kubenteka teka zonnaze kutambulirako azitulaze bulungi wadde naffe twongeddemu ebyaffe naye nga tuzimbidde ku kyamaze okukola okuzimba era amaanyi gano gonna g'olaba wano lwakuba ataddemu amaki amaanyi mwami Nyanzi oyo bw'otobeerawo
akubeetira kabulungi nnyo. Kubanga wali naye e Madudu. Eyo walaba e Madudu wemuli wano mu Mubende. Mwami Nyanzi mwamulaba. Mwami Nyanzi e Bulera yaliyo, ketali e Bulera nakyo nga kifumba mutuku. Era ne lwe wajja e Busunju nga mwami Lumu bw'ayogedde. Era yatuwerekerako yatujja. Twali e Kyankwansi. Era ne bw'olaba honorable munno singa ebigambo byangu byakoga nga n'olaba alina ebintu bye yeesabika ennaku zino. Kubanga taddanga ngulu na buli kati okuva musisi bwe twamuyisa. Wandi obudde kati ssebo honorable njaba kwebaza mukyala waffe kubanga ayimiridde naawe ebbanga lyonna n'atakulekerera ate n'akulabirira bulungi kubonyirira. Ekyokubiri Bobby amubirayizinga on behalf of people power. Kubanze ntambula mpeereza amatu feelers nziweereza mu tewali kifamu ku people power across Buganda ne Busoga region kyesimanyi. Naye omuwulira nga naye eyo mpolampola alinganga waki bano abahizibula mutalo zeeyo musangayo ekikolwa ekyo bulungi. Yeebale nnyo era nsaba obubaka obwo obutuuse. Yeebale nnyo okukulabirira n'emirimu gyonna gyakola. Nakitutente olw'okuba gummanyi n'abalala bammanyi. Naye nze Kawuma Digo mundu ziryawulawo. Nze chairman wa Greater Mubende People Power Mobilization Team. Mwami Nyanzi ne bw'onoosituka kuba ono tetusira kumulabala. Banne lwaki ne mumutulekera ne tumulabala. Kaakati njagala okwanjulira ttiimu yange gye tukola nayo. Nagimaze. Kaakati ssebo honorable tulina ebizibu mu regioni yaffe. Olw'okwambala obukofiira buno abantu abamu mu nsi muno abalina emitima emibi baagufuula musango. Baayiganya abasajja bano n'abakyala abamu oluusi bagenda mu makomera naye oluusi ng'ate obusobozi tulina butono. Naye mukulu Nyanzi oluusi lwe tumukubirako atuwa direction. Baagalawo ku ttiimu ey'abalooya baffe ebeere nga always lwe tugikoonako eyanguwa kudduukirira abakulu bano lwe babeera mu nsi n'ensonga yonna. Ebigambo byange Nyanza abinsazisiza mbadde njagala okubyogera naye Nyanza nemesezza. Budde bwe nkulemezezza. Nyanzi kubanze tebwogera. Kaakati mbadde njagala omukulu ono omukulu ani aweyo ka brief report ku lwa ba coordinator ani. Banange tetujja kusoboka alina groups endala ate bwava wano waliwo gyagenda bamulinze. Tumanzikirize ntekinge over kuno mukolo banange nsanyuse nnyo omukulu Kawuma. I really appreciate ate njitwala ntu in fact aba kamera musoke muzijeko njitwala ntuli ba mu nyumba so guli mukisa gwenfona okubaako kyenjira ku banange njagala ate nange gwenfona okubaako kyenjira Kawuma tuli mu struggle eno naye ebintu ebimu 7 byatusingako kye bayita discipline.